Libadde essanyu jerere ku ssomero lya Kololo High School wano mu Kampala oluvannyuma lw'abayizi nga bayambibwako abakinjaaji okusala ente 3 ezabaweebwa omubaka wa Kampala Alhaji Mohammed Nsereko we baali nga bayolesa ebitone byabwe. Yeebale nnyo okutuwa ente ze yatusuubiza abalala basuubiza ne batatuukiriza ne MP wa Fono we Kampala tumwagala nnyo yasuubiza era n'atuukiriza. Oluvannyuma abayizi nga bayambibwako abakinjaaji basaze ente zino mu ssanyu era abamu balabiddwako n'obuti nga beetegekera okwokya ennyama. Akulira essomero lino yeebazizza omubaka olw'okubawa ente. Tiweebale kutuukiriza pledge gye wakola ngoze nga chief guest ku mukolo gwaffe ogwa music dance. Ye Alhaji Mohammed Nsereko ategeezezza nti okuwa abayizi ente zino yakikola okusobola okubazzaamu amaanyi wabula takomyawo n'akubiriza abasomesa okutandika okusomesa abayizi ennimi ez'enjawulo olwo kibasobozese obutabulwa mirimu nga bamaliriza emisomo gyabwe. Twagala nnyo okuyiga ennimi ez'enjawulo ng'Olufalansa, Oluchina, Oluwarabu n'Oluspanish kibayambe abaana baffe okubeera nga batunzi okukola mu mirimu egitali mu mawanga gano. Ibrahim Wega yakusakidde guli erino Club Kedde TV.